Yes, abatimba ebipande bya Bobi Wine ng'anywa enjaga mujja kutuleetera naffe okutandika okuba nti tufuweetera enjaga mu lwatu, tutandike okuba nti tugiwa abaana baffe ne bazukulu baffe, oba oliawo enjaga tutandike okuba nti inspiring abantu bangi mu ggwanga. Ani akyogera? Bamuyita Mansulu Semanda, Uncle King Saha. Atukwaniriza natera ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mu Kamoli, amanya nedoboozi bampita Ntambi Kimso, number rich boy Maxud Junior. Nebaza bakyali bange mwenna abambeererawo mu ngeri emu oba endala, nebaza babladi bange mwenna betutambula nabo mu ngeri mu oba endala, nebaza bakyali bange mwenna nti mwebale kuba nti mumpuliriza, mwebale kuba nti mutwagala, mwebale kuba nti mutusosowaza, mwebale kuba nti mutufuula bannamba emu, mwebale kuba nti mutuvuga sipiidi naffe netuvuga sipiidi, oba oliawo netwesanga netugamba nti tulina kutambulira ku pesi emu. Mwebale kuba nti mutwagala, bakyali bange. Mpola mpola ngenda tumira omukisa guno okutumirako omukyala n'omwami omupya nga gwe mulundi gwo ogwakasooka okuba nti otuwuliriza waneno ku Uganda mu Kamoli, kugamba nti webale kujja ku source y'amawulire n'okumanya, ate webale kuba nti otukkiririzaamu n'ojja wano mpola mpola. Ne bakyali bange abakola ku mikutu emirala naye nga musooka kujja wano ne musooka muwuliriza dde ne mugatwala eyo ewammwe, mbagamba nti mwebale bannange kola, mwebale kuba nti mutukkiririzaamu era ne mugamba nti oyo kyali alina okubeera first source yaffe, naffe netugenda netugabunyisa eggwanga awalala. Mbagamba nti mukyebale nnyo, mwebale kuba nti mutambula naffe. Ngenda twala omukisa guno okutumirako buli kyaliwa kyaliwa kyali wange yenna, kugamba nti weekuume. Mbagaliza sekukulu enungi n'omwaka omujja ogw'emirembe. Nkusaba tonywa n'ovuga, nkusaba tonywa n'ovuga, weekuume mpola mpola. Muganda wange nno, obwenzi tolina kyogenda kufunamu okujjako okufunamu endwadde n'ebisiraani. So n'olwekyo bwe byogenda nga weeyambulira buli mukyala gwolaba, ojja kumaliriza ng'omaze omwaka mulamba tofuna mutwalo gwa Uganda. Ebyo byogenda nga weeyambulira abasajja ng'osuubira obakulu oba bafunako ssente, ojja kufuna ebisiraani, otwalire boyfriend waleme kuddamu kuba nti afuna akajja. Ojja kufuna obulwadde, osike boyfriend w'omusajja wattu ng'akwekuumira, omusiga esiriimu gwatetegeredde, ojja musiga enziku, ojja musiga ebirwadde ebirala. So nolwekyo nkusaba wekumire boyfriend woyo asobole okuba nti naye akwekumira mpolampola. Omukwano omutali kukitinga nga mwagalana, buli omu ali contented ne munne, gwe mukwano gukyasinza okuba nti gunyuma. So nolwekyo ngenda kukusaba nti tekikufuula mukazi wakabi kubeera n'abasajja 10, ate tekifuula musajja wakabi kubeera n'abakyala 10. Munzikirize ngende ku Kingsa mpola mpola. Now ku Bobi Wine recently yageze yawubyeko olubu lw'ebigere ku Electoral Commission wali ku Jinja Road nga atwala atuusayo okwemulugunya kwe engeri poliisi ya Uganda kwogata ne gavumenti n'amagye bwe gamuyisaamu ng'agenza okuba olukuŋŋaana. Tujjukire nti Bobi Wine ennaku zino teargas yamufuula mmere, okubwa embooko kyafuuka kya bulijjo, n'okuba nti oba oliawo abantu abattibwa ku street enkya neggulo beeyongera mu byobufuzi. Wano no yagenda n'addukira mu kitongole ky'ebyokulonda oba kiyite Uganda Electoral Commission, mpola mpola, Electoral Commission Board, abakungu aba Electoral Commission, era nga yasisinkana president oba like chairman Electoral Commission mukulu Byabakama, namutegeeza ensonga ze. Byamukama yamutegeeza nga mpola mpola batasobola kuba nti awuliriza nsonga ze, batamulaba nko nga bamukuba n'okuba nti bamusitopinga okubalalize mu bibuga bya Uganda ebyenjawulo, era yamusaba ensonga ezo azitwale mu kkooti. Wabula ekyo si kyekyali ekikulu. Bwe baali bafuluma wabweru ku kitongole ky'okulondawo ne Jinja Road, batimba ebipande bya Bobi Wine nga afuuweeta enjaga. Ebifaananyi bino byali byaddako mpola mpola. Posters zino zaali kyali kifaananyi nakikolamu poster nga Bobi Wine ayambadde ebintu ebyenjawulo, ali mu kufuuwa enjaga, oba oliawo. Ekifaananyi kyebagenda kyebagezaako okulaga nti nti oba oliawo pulezidenti bannayuganda gwe bagala okuleeta muyaga, era nga kino nno kyalinga ekiyisibwamu Bobi Wine amaaso. Bobi Wine yavaayo nerwanako nagamba nti kyamushokinze nnyo okulaba nti abakungu bali mu kukozesa ebifaananyi bye ebyemize gye egyedda mpola mpola babikomyewo basobole okuba nti bamukuba n'okuba nti bamusuula. Oba oliawo amagezi gano gafumbibwa musajja mukulu amanyikiddwa nga Bebe Cool. Wano nno Bebe Cool yagamba naye tatidde kubanga is a, Bobi Wine yagamba nti tatidde, is a reformed man, tatidde kuba nti oba oliawo ebyo byonna bikolebwa kubanga ye amanyi ajja kuwangula, era tamanyi kisobola kuba nti kimuyimiriza nakugenda no mission ze mpola mpola. Wano nno omusajja mukulu amanyikiddwa nga King Saha, Vocal King, yes, omu ku bayimbi abakyasinza okuba nti bayimba emikolo mu Uganda, King Saha yavuddeyo n'agamba bwati, n'agamba nti abakwata ebifaananyi bya Bobi Wine ne batandika okubitimba ku social media ne bitwala ne babiteekako posters ne babitimba mu kibuga Kampala n'ebitundu ebyenjawulo, batandise okuba nti oba oliawo babasikiriza nga bo bannayuganda okuba nti banywera enjaga mu lujjudde, especially abo abaginywa. King Saha agambye nti mmwe abateekayo ebifaananyi ebya Bobi Wine mujja tusikiriza okuba nti tunywa enjaga. Bwebanga enjaga esobola okuba nti eraisinga omusajja omugezi bwatyo, ekitegeeza nti n'abaana baffe tutandike okuba nti yes, tubanywesa enjaga. King Saha agamba nti byemukola okunafuya Bobi Wine n'okumusa kiraga omusajja superior, omusajja ow'amaanyi, all the way from ghetto, weed smoker, yes, rapist n'ebisigaddewo, yasobola okuba nti akyuka mpola mpola n'atandika okuba nti yes, afuuka omuntu wa bulijjo, era nga Bobi Wine agenda mu maaso n'okuba nti akyuka. Jjukira nti waliwo ekibozi ekyali kitambula nti Bobi Wine yakwatira omuwala ku club oba mu club emanyikiddwa nga Swe. Amawulire gavayo amabega gatandika okuba nti gasaasaana, naye ebyo byonna Bobi Wine agamba history. Bye bagezaako okuba nti bakola byonna, bagezaako okuba nti banofyera kuba nti bamusuula n'okumuzza wansi, ye tabimanyiiko. Era nga King Saha avuddeyo n'alabula bonna abatimbatimba ebifaananyi bya Bobi Wine n'abagamba nti bwe kiba kyemukola ekyo nga mulaba nti kyakabi, naffe tujja kuvayo tutandika okuba nti tunywa enjaga mu lujjudde, kubanga enjaga etutuusiza ku bintu bingi. Enjaga etufudde abakabi mu Uganda, tuyimbye ensi netwagala lwa njaga, tutambudde amawanga ag'enjawulo lwa njaga, era nga Bobi Wine atuuse ku byatuuseeko lwa njaga. So nolwekyo mulekerawo okukozesa enjaga ng'ekivumo, wabula mukozese enjaga ng'oba oliawo drug esobola okuba nti eshapeninga omuntu neba nti emuzaamu amagezi mpola mpola. Bayimbi bangi mu Uganda abanywa enjaga, okujjako bano begenda okubalira abatonotono bemmanyi, J Chameleone, mpola mpola abasigaddewo abayimbi ba ragga nga si balokole n'abamu abalokole bajetanira nnyo. Era nga King Saha y'omu ku bayaga ab'ennaku zino abasinga, nti bw'otunuulira King Saha wa Sigino eyali omunene nga yakajoininga Leone Island, n'otunuulira King Saha wa Kings Love anywedde enjaga okumumalawo, olabawo enjawulo nti King Saha owa Sigino, owa Pretty Pretty, yali munene mpola mpola, yali munene ng'alabika bulungi. King Saha ennaku zino bw'omulaba okaaba amaziga, yina aweddewo, alinga luti, naye nga problem yanjaga n'akakoola. Era nga King Saha y'omu ku bantu abakyasinza okuba nti beetananira kayaga, naye ng'ate tekimuganye kuba nti agenda mu maaso n'okuba nti achievinga dreams ze. Ennyumba ye bw'ogiraba, taratibu, makula mazibu, agenda mu maaso n'okuba nti agula ebibanja ekasenge ne mu kibuga ne mu bibuga by'eggwanga ebyenjawulo. Era nga King Saha y'omu ku bavubuka obaoliawo abato abataddewo omutindo mu music industry. King Saha agamba nti ebyo bye bakola okuba nti banafuya Bobi Wine bajja kuleetera bannayuganda okubuuka nti enjaga ya tabu, era basobole okuba nti baginywera mu lujjudde. Wano nno ngamba nti yes, buli omu Asambe mupiira gwe. Temulina nsonga lwaki mukomyawo ebifaananyi bya Bobi Wine ebyedda, wabula ate mulina ensonga okuba nti mukozesa ekifaananyi kyalina okuba nti fenna tuyigiramu n'okuba nti oba oliawo munonya mistakes ne weaknesses zaako ennaku zino, nemukuba nti mumukubaganya okuba nti mugyawo agaboozi agakadde. Ebyayita byayita, bireke byerabire. N'omukwano teguba gutyo ne muyomba ng'abaana abato, obulu tebutwawula. Ezo no zaali line za Dr Jose Chameleone mu luyimba luluyita Ekinuma. Yes, ebyomukwano tebiba bityo ne muyomba ng'abaana abato, mukyawagane, mwawukanye, byayita byayita, bireke byerabire. Bamuyita Jose Chameleone, yakayimbaako. Yes, naye nga ate eddoboozi oyinza okulowooza lyakyaga, naye nga lya J Chameleone mpola mpola. So nolwekyo ebya Bobi Wine ebyayita byayita, mubireke byerabire, mubireke tubyerabire, mufokasinge ku bulamu bwalina kati. Mwebale kuba nti mutambula naffe. Omukutu guli gumu gwa Uganda Mukamoli. Ngenda kusaba subscribinga, ate genda mu maaso n'okuba nti otubulira opinion yo ku nsonga nga bwe tuzitaddeyo mpola mpola. Salute you until next time, my brothers. Big up on yourself. Love you guys. One gangster rasta, Jim Sodea. So until next time, my brothers.